Omulamwa gw'olunaku mu Kayisanyo. Bannange, ono Amuza asiba embuzi ze mu doodo wange njagaza ati wabula omaamuza yabaaki? Buli kaseera embuzi n'aziriisanga doodo, nze enva zange doodo emirembe n'emirembe. Naye bannendooza Amuza alina kyanjagaza, Amuza alina kyanjagaza. Bwe nnaamala omuggyiramu engoye n'enzikuba wali, Amuza ajja kulabuka alekeraawo okulundira embuzi ze mu doodo wange. N'obasiriikirira togenda waabwe obeera wuwo. Naye ne babeera nga bakulinnyirira bakulinnya. Ke nnaagenda ewa nja mmulekera gomesi eno ngikubaawo ntambulenga bute paka wange. Bannaye nga nsanyuse okukulaba. Maama, bwe munaaba mukyala temwogera. Mugwa bugwi. Era ngambye kanzije nkubuulire. Ono alya ki nze nga saakuteeseteese. Era sigenda kulwawo nzize kubuulira bya mangu mangu. Era dde maama. Era dde maama. Nze neekuba omugenyi atazunza na njuki. Era bya mangu mangu maama. Tandika maama. Nze nawaga kuleetera omukeeka sigayina. Maama tofaayo. Kamale gatuula wano. Kaakati maama. Kyembadde nzize okugamba nga bwe tugenda mu luwummula oluwanvu luno. Nga bw'olumanyi luno oluwummula olwokusatu luba luwanvu. Mbadde njagala ndeete abaana bano bawummulireko eno ewuwo. Kati nga njagala mbaleete. Eno bwe bawummulako eri nsobola okufuna obudde obuwanvu ku mulimu nga bw'obimanyi bw'obeera n'abaana ewaka tosobola kufuna budde buwanvu ku mulimu. Ssente ziba zimpitako ntuuka buyise ku mulimu. Malayo mpulire. Mbadde njagala mbaleete oluwummula luno balumale eno. Zijje zindye maama. Ekiki? Emmere ya bbeeyi akawunga baakongezza. Ebitooke bino byonna by'olaba kibuyaga yabisuula. Wano abasekandi yabaweerezza. Bali bana. Buli mwana yamuweererezzaako 9,000. Kati gwe abo ababa 6 gattagatta 9,000. Ze ssente z'obojja nazo. Okitegeera? Anti maama ngenda kubanga nkuweereza kenfunyeeyo nga nkuweereza sisobola kulekera abaana. Teweetawaanya n'akawunga baakongeza. Olusuku luno lwonna lw'olaba lwagwa. Enkuba yalusuula. Buli mwana mubalirire ssente zaalya zaamalawo. Kati muwala tomalira budde situka ogende gye wavudde. Olabika tolina magezi goŋŋamba. Situka ogende! Kugambye ekyemisana saakitegese kubanga tewandaaliddewo. Era maama kyemba nkugamba ky'abaana leka mbaleete mu luwummula. Buli lwe nnaakolanga ekyo tokyogera yogera kiremerako nkugambye buli mwana gw'oleeta 9,000 mu luwummula lwonna lwe bajja okulya. Ate maama ofuuse waggete kati bulijjo toli bw'oti. Kati oyagala kundaba mu kirevu. Oyagala kundaba mu kirevu. Omulamwa gw'olunaku mu Kayisanyo.